Mutelefu kusawa nya ezencha yuna kunolwa lero nkulamusa kumunangine kubazo yusu dokubanga otusako engalo. Kusawa izwira nya atuwa tuguse ni programu rutindo. Anze pita tinjikiriza Gambuuze ko era nkulise obukedde yafunye okusomozebwa okw'enjawulo ekiro kya jjo. Tukusasira mugeri y'enjawulo ate nawe yafunye ebirungi tugata ku sebintu okuyozayoza olw'enteekateeka ye. Nyongera okujjukiza obubenje bukyaliyo mu ggwanga lya firimu lya Uganda. Nokola yonjala kuwa amagezi naddala fa abakozesa entambula ya boda boda. Abodaboda ezimu abamu abagoba bazo bajja ku side mirror. Bajja ku side mirror batasobola kulaba kiri mabega. Kali no kiba kibateeka mu kati abalaga omusaabaze naye wa boda akokufuna akabenje. Kikulu nnyo oba ng'olinnye boda wa boda linnya boda na side mirror. Ate fisa w'ensimbi ogenda ogule helmet ogiteeke ku mutwe. Nti singa oba ofunye akabenje osobola okubanga tokosebwa mutwe saako okutaasa obulamu. Kintu kya helmet kikulu nnyo n'okulaba nti nno boda gy'olinnya erina side mirror ate eri mu mbeera nnungi. Leka kulinnya boda ng'avuga amala geevugira kubanga obulamu bwo bw'abeera agenda okubanga ateeka mukati yabaga kulize mu program zuka ninsonga wabula kiriza olutindo luna kulwalero atwegatye kubayizi aba setende kera bavudde mu setende kero wa Makerere University ngabaina enteekateeka eya quiz oba okuba akanyumira ko kubuza ebibuuzo ebikwata ku byobusawo nina abagenyi babiri nina omwami Mathias Muruhura ngono navudde wali ku Makerere University Medical Students Association asako n'omukyala Hilda Namudu anenga avudde wali ku Makerere University ku Medical Students Association bali nche katika jibageno kubanga watu tegere kifana nyona ko lwalero obula kamba sabe batula mseko ate tugende mu mbozi ya fiona ku runo olwalero kanso kene Mathias jebale ko abatulaba sawa zino ku BBS Terefayina ya Bwakabaka amanya de dobozi bampita Mathias Muruhura ngani mwezi ku setendeke Makere balamusi zako tuzee kubagamba ko ku National Medical Quiz that is going to happen. Kali, kazile wa Namudu. Malamu siza wanyavo nevaseho, amanya ni Ndobozi Namudu Hilda, nga ndi muizi ya Makere, ndi mwaka gwangu gokuna, nga ya Makere nkola nsuma usaho. Wow, kaso kee ni Mathias. Mathias nsonga ya National Medical Quiz eno. Medical Quiz eno, luachi mwajitekao era, tusigiri chifana nyiche chi, era okujita ndikao cha sinzira kuchi. Webale nyo mkuluza wa program. National Medical Quiz njigena agenda ko weta andikira. National Medical Quiz eri wansi we chitongole chabaita Federation of Uganda Medical Students Association. Nga chitongole chitwala abayizi bonna abasoma ebyobusawo mu ggwanga erya Uganda. Nga chiri mu university wa Manga. Makerere University, tuina mu Mbara University, tuina mu Bustema University, tuina mu King Caesar University, tuina mu Kampala International University, n'endala nyingi ziri kumi n'emu. Nga tuze wano okubategeeza nti no tugenda ba ne quiz kye bayita okubuuza ebibuuzo naddala nga biri bya busawo. Ekyo kintu kituyamba nti kigatta universities zona okuja okukola collaboration kuba webegata at the end of the day bona bajja tukanga bakolera mu bifo byebimu naddala mu malwaliro so kituyambako okubagata nebamanyigana National Medical Quiz ngegenda beerawo kutendekere kuru ye Makerere ngabire munya nabire mutano omwezi guno tukobola bonna ba student ba medical student mu ggwanga lyonna nga tubayita mujje mu quiz eno kuba bye tutegese byanjawulo nnyo kale kanzire ewa Hilda Hilda bani ababumi omutwe mu nteekateeka eno huwa bantu ki abali emabega g'enteekateeka eno kulaba nti quiz eno egenda mu maaso partners zaako bannamikago mu nteekateeka eno kale okutandika mukutandika okutegeka quiz eno Makere abayizi ba Makere be bakwasibwa obuyinza okubeera nga tutegeka omulundi guno mwaka 2024 kati naye nga tugenda kukolera wamu n'ebitongole ebirala abasooka Seed Global tugenda kukola ne USAID ne UNICEF n'ebitongole ebirala pharmaceutical companies bagiyita waliwo gye bayita ajanta nga batutaddemu ssente n'abayizi bo bennyini basasudde ssente basobole okubeera nga
olunaku lugenda bulungi ekubasuza okulya naye nga abategese bayizibwe makerere abasoma obusawo. Matthias, abantu ki abalina okuyita bamukwiza eno? Nyinza okubanga ndi eno ng'oboolyawo siri muyizi kutendekera makerere nga mmwe naye nga nandyagadde okubaako obukugu bwempa abantu oba okubaako obubaka bwe mmanya. Bantu ki be mwagala oba abali eligible okuparticipatinga mu kwiza eno? Okay, webale nnyo ssebo. We nsookera ku bagenda okubanga bakompitinga, tulinamu abayizi mu matendekero g'envo okwogera awo mabegako. Awo we bagenda okubanga balwanira ebirabo byaffe nga bwe tubitegese. Abatali ba student basobola okutwegattako naye nga tuyina ennamba yaffe gy'osobola otukubirako n'oyogera naffe n'otugamba ngeri ki gy'oyagala okukwatagana naffe. Ng'ennamba ebadde ku screen sobola ogiddamu ne ngisoma. Ennamba eri 077-59-1000. Ng'eyo ennamba gy'osobola okukubako n'oyogera ne chairperson ategese kwiza eno n'akubuulira biki by'osobola oyitamu okwegatta ku kutegeka kwa kwiza eno oba okuparticipatingamu. Kwegamba n'abantu ba bulijjo the public bakkirizibwa okujja okwetaba mu kwiza eno? N'aba public tubayita musobola okujja ne mutwegattako. Naye wadde tulinamu ekkomo ly'abantu bye twetaaga oba ngoze mangu tuba tusobola okugattamu n'otwegattako ku kwiza eno. Nkola ya first come first serve basis. Wekito wekiri. Ahilda, kwiza eno ndaba nga erina omugaso ogw'enkizo oba amakulu ag'enjawulo. Abateesetese kwiza eno omwaka guno batambulidde ku mulamwaki? Mulamwaki mwaba Makerere kwa mutegekedde kwiza eno egenda okubeerawo guno omwaka? Kati omulamwa gwe tutambulirako mungawe abayizi abasoma obusawo tulina ebintu bingi bye tuyitamu okubeera kati ebyo byonna twagala tubireete wamu. Twagala we want to unite across disciplines to embrace a tech enabled future. So twagala tubeere nga tuyingizamu abantu b'enjawulo okulaba nti mubaako kye muggusa nga mulina tekinologiya wakati awo. Kale ali ku Terefayina ndi n'abayizi okuva ku ttendekero Makerere ndi n'omukyala Hilda Namuddu ng'ono muyizi wali ku ssomero ery'obusawo ku ttendekero Makerere ssaako n'omwami Matthias Muhura nga naye muyizi abeegattira mu kibiina ki Makerere University Medical Science Association nga bazze okusigira ekifaananyi ku nteekateeka ya National Medical Quiz egenda okuba nga egatta abayizi abasoma ery'obusawo mu matendekero oba mu masettendekero ag'owaggulu agavunaanyizibwa ku busawo mu ggwanga laffe lino erya Uganda. Kanziri ba Matthias. Matthias, ddamu okusigira ekifaananyi n'okujjukiza abantu bategeeza kwiza eno egenda kubeera yoddi? Webale nnyo ssebo. Kwiza eno genda kubeerayo nga 25, nga 24, nga 25 omwezi guno gwa Februari. Ejja beera ku ssettendekero ekkulu erya Makerere University, ekifo bakiyita useful role teaching facility bache bayita CTF ne Sunday SBT. Yesebo. Anga nkobola bonna abayizi abakusoma ebyobusawo mu ggwanga lyonna lyonna okwetaba mu kino mu guno mweno quiz kuba egenda ba sufu nnyo kuba tutegese bingi nnyo bye mutalabangako mu quiz zonna endala kuba tukikoledde eggwanga lyonna ate nga tukikolera ku ssettendekero ekkulu erya Makerere. Hilda, ndi muyizi njagadde okuba obumu n'enteekateeka eno, nina ensimbi ze nnina okusasulayo okulaba nti neetaba mu nteekateeka eno, bakyabwerere kasitama nga nina ID yange eya medical school ey'embalala nsolugiraga nti bannange yino mumpandiise. Waliwo ebisale oba emisoso omuntu gy'alina okuba nga atuukiriza okwetaba mu kwiza eno? Ebisale byo weebiri. Kati abayizi abavudde mu matendekero ag'enjawulo tubeetaaga okusasula ebisale bya 5,000 ebyo nga kuliko okubaliisa n'okubasuza kubanga kwiza egenda kubeerawo mu nnaku ku lwomukaaga n'olwo ne Sande. Kati kijja kubeetaagisa n'ekirala amatendekero gonna geetaagisibwa okusindika amannya g'abayizi abagenda obakiikirira mu kanyomero kano.
kati basi buli tendekero lisindise amanya gabayizi 12 ngabonze kenyini nino bayino kusindikira ko echi ngaje walise ID jetusobola okozesa okulaba nti ono muyizi akyali mu tendekero oba yavaamu akyali mwako ogusooka ogwokubiri paka ogwokutaano omuntu agenda okwetaba mu kanyomera ayina okuba nga muyizi asoma ku weri tendekero. Okay. Mathias, nga tumbaumba Enteekateeka y'olunaku olwaleero, obubaka bwo obusembayo ssaako n'okuyita abantu okuba obumu n'Enteekateeka eno? Gye balese bwenyo. Obusembayo, obubaka bwange obusembayo, nga nsaba abayizi bonna mu ggwanga, ekintu kino tukyetabire nnyo, kuba kirungi nnyo, nga tubayita mwenna mujje mu bungi, kuba tutegese bulungi, nga tubategeeza nti no aina okwiza eno egenda ba nnungi musuubira ebintu bingi ebipya kuba theme yaffe eri about embracing technology omupya era tubasuubiza nti mugenda kiraba tetwagala kumenyamenya buli kimu ekirimu kati tubasaba mujje mubirabe nga 2025 omwezi guno gwa February ku Makerere University. Ni Saturday ni Sunday. Yes. Kali Hilda obaka bwo osemba yili abatula ba Terefayina. Abatula ba Terefayina nkimanyi mulimu abayizi, mulimu abatali bayizi nga bali yagadde okujja, mulimu abayizi abatasoma busawo. Bonna chemba kutira nti tubaaniriza era twali yagadde okubalabako e Makerere kulona ku Saturday ni Sunday. Teri muntu betugenda kugoba era twagala tubadde tubasaba mwena mujje musobole okunyumirwa okulaba abasawo okuva mu matendekero ag'enjawulo nga webeeyisaamu nga webatendekeddwa okubajjanjaba mu abantu kale omwami Muruhura Mathias muyizi kutendekero e Makerere saako ne Hilda Namudungu ono naye muyizi kutendekero e Makerere abegatira mu kibiina kyabwe ki Makerere University Medical Students Association abategeeza nti omwaka guno Makerere University yeeyise ettendekero eyaweereddwa eddimu saako obuvunaanyizibwa okutegeka akwiza eno y'abayizi banaddala abasoma amasomo gano ag'obusawo ng'omulamwa gwakulaba nti bakwate batekinologi ne basobola okuba nga babigattamu bagenda kubeera Makerere awo ssabbiiti eno olw'omukaaga ne Sunday osobola okuba ku ssimu gye bategeezeza noti 7775900 ate osobola okulaba nti nobeera bumu n'Enteekateeka nyongera okujjukiza olwadde ba mukenenya bukyaliyo kikulu nnyo oba olina gy'otambulidde ogw'omwami tambula mu mbeera nga ya buvunaanyizibwa osobola okulaba nti tutaasa omwana w'obuwala 2-3 agende okutuuka nga obulwadde bwa mukenenya tufuma bufume mu ggwanga lyaffe lino aira Uganda olukiri olunaku olwaleero kkiriza ndukomekereze wano ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.